mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chemba saba mugene masino jega tako chigenda kuba chironyo ne chala like nga video katona kolairo jega tunuliro bulilibuno jega tembalage omusajja aina kusemba wa obo omuchala aina kusemba wa ani asoka yo erani asembe eno obanga oli mufumbo omusajja n'omwami mukyala wo yatekeddwa okusemba ku kisenge ekyo njagala okimanye mukyala wo yatekeddwa okusemba ku kisenge ndaba komenti nabye komenti ng'oliwo agamba nti ye bbaawe yasembayo ekyo nno kikyamu gw'omwami omwami gw'oteekeddwa okusemba eno omukyala yasemba ku kisenge oba yasookayo ku kisenge gw'omwami n'obeera eno nga gw'omukuuma omwami gw'oteekeddwa okukuuma omukyala oyo mu nnyumba ekitegeeza bw'osookayo ku kisenge kitegeeza omukyala y'abeera akukuuma omukyala yalina okusooka ku kisenge gw'omwami n'oddako gw'olina okukuuma omukyala oyo omuntu yenna w'ajja asookera ku gwe kiba kizibu nnyo omuntu okujja n'abuuka bubuusa te nadda eri alina kusookera ku gwe asooka wano kuba gw'okuuma omukyala oyo kyennyinza obbawa ekyokulabirako ekirala gw'omukyala bw'obeera osuze n'omwana mbuliri omwana oyo yabeera ateekeddwa okusemba ku kisenge lwaki omwana oyo kimusembya ku kisenge singa abanga nga omanyi abaana bato basobola okwebaka ne babanga asobola okugira n'agwayo eno wansi so wabeera ng'asembye ku kisenge n'waba atambudde atya ajja kutomera gweno wanadde eri ajja kutomera ku kisenge ekyo ndowooza mukitegeera bulungi nnyo abakyala kizibu nnyo okusanga omukyala nga yeebase ku kitanda n'omwana we omwana we n'amusembye eno omwana we n'atamuteeka ku kisenge omwana era alina muteeka ku kisenge yabeera asemba ku kisenge omwana omuto kati naawe omwami gwe wenna omwami kye njagala omanye w'obeera ng'osuze n'omukyala mu buliri omukyala yateekeddwa okusemba ku kisenge ekyo bwe kityo bwe kiri gw'omwami oteekeddwa kukuuma mukyala ono tojja te mukuumira eri mumwe ewasemba olina mukuumira wano wenyinyini ku mulyango okitegeera n'olwekyo olina kusula wano ewasooka ekintu kyonna we kikoona obeere ng'oyanguibwa okubuuka olabe nti kiki ekyo ekikoonye ani oyo mukyala wo oteekeddwa omumukuuma si mukuuma bukuumi mbigambo kumukuumira bweru wabula n'embuliri kiba kikulaga nti omukyala olina omumukuuma n'embuliri kati oba oyagala okukuuma mukyala wo mbuliri omukyala olina omumuleka n'asemba ku kisenge gw'omwami n'obeera nga gwasembyeyo eno owasooka omukyala yasooka ku kisenge gwe n'oddako osobole okukuuma mukyala wo bwe kityo bwe kiri ekyo mulina okukimanya abaami era gwe wenna omwami ng'obadde nga gwasemba ku kisenge okuva n'olwaliro kikumi omukyala wo yateekeddwa okusemba ku kisenge mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe Chemba saba mugere maasolo gyegattako kigenda kuba kirungi nnyo mbaagala nnyo mubeere bulungi mweraba.